kajanse mu district ye wakiso bavudde mu mbeera nga baagala kugajambula mutuuze munnaabwe Aisha Byogero nga bamulanga kulagajjalira mwana gwazaala. Omwana ono wa myezi ena ng'abadde tayonka era nga nnyina abadde akola kimu kya kumugabirira buugi bw'akawunga ka muwogo era bwe tutuukiddeyo tumusanze ali mu mbeera mbi nnyo ddala. Abatuuze okulaba omwana ono kyadiridde omusawo w'ekyalo Rest Nampijja nga yazaalisa omukyala ono okujja okulaba ku mwana gwe yamuzaalisa kyokka bw'amusanze nga tafaananikako adduse bukubirire okutemya kuba obuyinza nga bino oludde mu matu ga kitaawe w'omwana ono n'adduka. Mama w'omwana tafa ku mwana. Mama w'omwana mugayaavu alabika n'emmere agirya yekka tafa ku mwana. Mwana tanaaba. Mwana tayo ali kati bamulezi naye n'enswera zeevaako. Kuba kati omwana bw'akulemya okulabirira essaawa zino olwate ebibiina atuuka ebiseera eby'okusoma onoomuleka akuba emiyaayo ku kyalo. Patulekere omwana tumulabirire n'olwekyo nkubira bakyala bannange n'abasajja bannange tulabirira abantu. Nze sirina be nyinza kulya mmere ng'omwana ng'afaanana bw'ati. Oba obeeronda batya? Nze neebuuza n'omuntu eyalabira omusajja oyo omukyala oyo n'omusajja yalabira omukyala oyo omusajja oyo. Aisha Byogero, mama w'omwana nga kati yatemeza mabega wa mitayimbwa ategeezezza nti abadde talina busobozi bulabirira mwana ono kyokka nga ne kitaawe adda mu kwekatankira mwenge. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luko Wesigire akakasizza okukwatibwa kw'omukyalo ono bwatyo n'asaba abazadde okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe ku baana be bazaala. Abazadde mwena tubasaba tutuukiriza obuvunaanyizibwa bwammwe mu mbeera mugenzeemu. Ate District Kadwe Masaka Sheikh Badru Wasajja asabye abazadde okusalira abaana baabwe akiika.